Bazzukulu ba Buganda International, nkedde okubabuuzaako. Nze Nabaggala muzzukulu wa Munansiko wa Lusimbi, nga mbeebaza omwaka oguwedde kubanga tugumazeeko kyenkana. Bwe teba ntaanya etta amenvu, tunaatera okutuuka we gukomera ddala. Mbeebaza nnyo nnyini era mbakulisa ebizibu byonna bye mufunidde mu mwaka omukadde, era ebirungi bye mufunye nabyo mbibeebalizaako Katonda. Era mbaagaliza omwaka 2025 ogw'okulaba obulungi n'ekisa kya Mukama, naye okusinga ennyo ogw'okulabuka. Tuteekwa okulabuka abantu Abaganda mu mwaka guno 2025, okwawula ebintu ebitatugasa era nga tugendera ddala n'ebyo ebitugasa mu maaso bwe tumala okubyawula ku bitatugasa. Era olaba n'omuntu bw'aba omulwadde, ayinza okulaba eddagala erimugasa era n'eryo eritamuyamba n'ategeera okulyeggyako. Ekiseera kino wabaluseewo ebintu bingi, ate ffe ne tutabyekenneenya okulaba obubi bwabyo n'obutagasa bwabyo. Waliwo abasajja abagezigezi abaatandika enzikiriza ez'obulokole, buli omu mu kiti kye ne mukazi we n'abaana be mu ngeri ye nga bw'ayagala, kubanga eggwanga lyayita abantu okusinza buli omu mu kwagala kwe mu ngeri ye nga bw'ayagala. Kale nno abasajja abo abagezigezi mu biseera bino eby'enkomerero y'omwaka bakuŋŋaanya abantu mu bibangirizi, ne babayita okujja okusaba okuyita mu kiro. Naye nga tetunnaba kugenda munda nnyo mu kyo, waliwo eky'okwebuuza nti abantu abo bonna abagenda mu buli kibangirizi gye babayise bava wa? Baawa? Era babeenda batya abangi bwe batyo mu buli kibangiriza, ate nga n'amakanisa gano agaffe gannansangwawo nago gasigaddemu abantu. Ekigambo ekyo kyakwebuuza nnyo mu mwaka guno 2025, era tukigonjoole nga tumaze okukyebuuza nga bwe kiri. Naye ate mmwe abaami Abaganda, muteekwa okumanya naddala mmwe bassemaka ti mmwe bakabona mu maka gammwe, ti mmwe mulina omulimu ogw'obwakabona mu maka gammwe nga musumba abakyala bammwe n'abaana bammwe, bazzukulu bammwe n'abantu ababeera mu maka gammwe. Kubanga bw'ati bwe yagamba yakuwa Katonda w'amagye ti ye yakuwa Katonda omutuukirivu eyakola eggulu n'ensi nga bw'ali omutwe gwa Kristo Yesu eyazaaliddwa nga 25. Bw'atyo bw'ali Kristo Yesu omutwe gw'Eklisiya, bw'atyo bw'ali omusajja omutwe gw'amaka. Era waggulu w'omusajja teriyo muntu mulala yenna, omusajja ng'ali mu maka ge, kubanga obufuzi obubwe, obukulembeze, obwakabona bwe buva wa Katonda butereevu. Naye mmwe abasajja Abaganda muyinza mutya okulekawo obwakabona bwammwe mu mayumba gammwe ne mulyoka mugenda mu bibangirizi musuleeyo nga mwasiikana? Ate muleese enkola ey'obwakireereesi mu baana bammwe n'abaana b'abaana bammwe, kubanga obwo buba bwakireereese obw'okulowooza nti ojja kuva mu kitanda kyo gwe yandibadde akola ekyoto mu ddiiro lyo n'oyita abaana bo essaawa ng'ezo 6 ng'omwaka gukyuka, ne mwegayirira Mukama kubanga mmwe mumanyidde ddala biki bye mumusaba ku lwammwe, ku lw'ettaka lyammwe, ku lw'eggwanga lyammwe, ku lw'obukulembeze bwammwe, ku bw'obwakabaka, ku lw'ebintu byonna mwe mumanyi bwe muyinza omusaba. Muyinza mutya okugenda ne mweteeka ku kabona omu ayina amaka ge ne mukazi we n'abaana be, mmwe y'aba nammwe abasabira omukisa? Omukisa mugulina. Omukisa teguva mu bibangirizi. Omukisa muli nagwo, mwe muguleka ne mugenda mufuna ebikisakisa ebitabatambuza na bulungi. Katwebuuze oba ddala ddala mu bibangirizi eriyo omukisa? Kasookedde ng'okusaba okw'engeri eyo okutandika, ki ekyali kirongoose? Ndwadde ze zaggwa mu bantu ti abantu kati tebakyalwala kuba okusaba okwo kubaayo? Mirimu gye gyafunika? Lwaki abantu badduka okuggwa mu ggwanga ng'ate emirimu kusaba okwo kubaayo buli mwaka?
Lwaki endwadde zeeyongedde? Lwaki okufa kw'abantu kungi? Lwaki okujoogebwa n'okuyiikirizibwa bingi? Lwaki okunyagana byonna bibi bulala ng'ate okusaba okukubaayo buli nkomerero ya mwaka? Ate era bazzukulu ba Buganda International njagala mbategeeze, ffe n'enkuuka tetugyetaaga. Kubanga wano mu Buganda abantu bafunye okusanyuka kungi nnyo, amabbaala gakola emisana n'ekiro, n'amaduuka gatunda omwenge, we baagala abantu bagunywera, abantu mu kiseera kyonna bakasuka obubaka bw'amazaalibwa gaabwe. Tewali nsonga yonna yonna ya nkuuka. Kubanga bw'ogamba eggulo limu nti nze njagala kumalawo siriimu, n'okeera ku makya n'okuŋŋaanya abantu ne basiiba awamu, abasajja n'abakazi, abakulu n'abakadde, ng'ate bwe balina n'omwenge gwe banywa, ne bayita mu kiro nga bali wamu bali mu kucakala, awo oba amakulu g'ekintu ky'ogambye tegakyaliwo. Kale n'olw'ensonga eyo bannange, mbakubiriza twawule ebyo eby'omuwendo omungi okusinga ku bitatugasa. Olunaku luno lwa 31 abantu mulukozesa okutwala abaana mu bajjajjaabwe, okutwala abaana gye basibuka mu bujjajjaabwe, okutuula ne baganda bammwe mugonjoole ensonga ezibadde zibalema, okubeera n'abaana bammwe muwulize ebibafaako. Bannange nze ekyo kye nteesa, naye ku lwa Katonda n'ensi yange, Omukama abeere wamu naffe.